self-finance was successful in grant four, we'll have full cost of the court below that. Omululu gwabana bya bufuzi ndoza gwe gwaletera muganda wange ono okubeera nti aneeta mu kkooti mbadde mukyala mukaka mu ebbanga lyonna nnyo ebintu bye banteekako tebyali byangu nga mulimu n'ekyobuyigirize ekyokubba akalulu kiri nomo singa guba gukusinze bribery eri nomo intimidation eri nomo singa baba kuwanguzi naye ebiwandiiko bikuswaza okuviira ddala ku baana bo n'abantu b'oyitamu so katonda okumponya okutwala okwo nina kumwebaza sirina kirala kyenyinza mukolera kubanga genda nti owakanya bya buyigirize ate mpapulanga bira ebirala ebyokugamba babba obululu bagulirira ebyo bya bulijjo babyogera kkooti egendera ku bujulizi bwo ngenda genda maaso ne programs ez'okubiriza abantu okulima emmwanyi okubalambuza njagala emyaka etaano okuggwako ate mbadde ntandise kikola newankubadde mbadde mu kkooti ebizimbe byabwe babitunda kati oba tugenda kutunda ki kuba obayagala obatayagala sente zakajazireeta